Waliwo amawulire agatambula kuva ewa Jeje Odongo Jeje Minister of Foreign Affairs mu government ya General Kaguta Museveni ng'alangiridde mbu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tagenda kuddamu kukkilizibwa kuddamu kulinnya nnyonyi kugenda mbazungu kugenda mu America kugenda Bungereza Germany France Jamaica Brazil ne Canada gyakava juzi wano amawanga gonna generally mbu tagenda kuddamu kukkilizibwa genda South Africa wa yonna mbu gyagenda ayononye ekitiibwa kya Uganda ayononye ekifaananyi kya Uganda ayononye erinnya Uganda ayononye gavumenti ya Museveni mbukati gye bagenda bawanda lulusu buli we batuuka babeeko okukola bwekokkozi nti emizina giijo ababbi baabo election siifu killers baabo abductors baabo the torturers baabo violators of human rights baabo we batuuka kyekigambo kye basookezaako ayo n'omusango guli mu kooti y'ensi yonna ICC International Criminal Court kyekyo njogedde butereevu kyekyo anti saasoma naye nga ndi Muganda njogera Luganda ndiwe nduwoomesa kati nti eyo yonna aboonoonyeeyo ne mu NATO yagenda wabula nga alina sekretale wa NATO abakulira ziri embi kakakakaka kati gavumenti ya General Museveni nejo juzi wano ebiriwo waliwo wano omukyala gwe bagobye Canada yabadde ambassador we Canada omukyala oyo Rose Yochenge something Rose Yochenge oyo gwe bafuutudde n'amutika kunyonya kumewe Uganda waliwo n'ono ambassador we mu UAE yabadde akolera kasino mu embassy ntikati buli gye bagenda babeeko okukola babeekengera olw'ebigambo Kyagulanyi gyagenda nga aboogerako mu bazungu n'obutambi bwagenda atambuza mu bazungu simanya Bobi Wine the People's President documentary erimu ebikolobero byonna General Museveni byakoze ku bannayuganda mbu ekitiibwa kya Uganda kyonoonese mbu bataddemu ssente nnyingi nnyo baguze ba lobbyist byonna ebintu biganye ssente zifa bwereere tewakyali ba investor bagala kujja mu Uganda tewakyali bagenyi bagala kujja mu Uganda bo balaba Uganda as a shit hole country munaye byonna nga bikoze ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nolwekyo nga Jeje Odongo agamba nti Kyagulanyi Ssentamu Robert ono awerebwe obutaddamu kugenda mu mawanga ago awerebwe obutaddamu kutambula kugenda wano kugenda wali numuzamulaba Jeje Odongo yoyo minister w'ensonga z'awabweru minister of foreign affairs General Jeje Odongo Jeje agamba nti akooye nti abantu bonna b'ebitibwa basinkana eyo gyagenda bamugamba kimu naye lwaki Museveni tagenda lwaki mutulugunya bannayuganda lwaki muyina empisa envundu lwaki mukola ebikolobero ku bannansi be muyina okuuma ate be mutulugunya abasajja mmwe mwaba mutya buli gyagenda yeetamiddwa kyekibeera ku mimwa gya buli gyatuuka buli basinkana kyekyo naye lwaki Museveni tawummula Kyagulanyi yawangula mwamubba bye bamugamba kati awulira nga kimukeese akuse kimutuuse wano ku lw'entobo kimutuuse ku mmemme awulira kimusiika gavumenti tewakyali ddiruze bafuna bulijjo mbu alina baafeeraawo n'abajjako kakasente ne bakaleeta mu Uganda mbu bainvesita naye n'awakuwaafunira bukati bikyakkiriza biganye byesibye buli kimu kyesibye lwa muntu omu Kyagulanyi afuuse abafukidde akayinja mu ngatto kati Jeje Odongo ng'alina proposal era ng'alina ekiragiro kiri kirovu okwaya bagiyita batya kino ky'olinyisa ennyonyi bakiyita bata si visa kino eky'e Uganda bakiyita bata passport passport ya Kyagulanyi esazibwe mu bwekwakya ng'ali nalo dagarata babita nalo dagarata andi mumanyi oluzungu dagarata nga kye bakoze oli nga kye bakoze consulate yabadde Canada bamugambye dagarata taddamu kulabibwa ku Canada naye Odongo agamba ne Kyagulanyi passport bagikolemu bwe bati bagisazemu X titakirizibwa kuddamu kufuluma ggwanga Uganda
atakiza kufuna passport ye wantu wala wonna wadde ne baba ine ya America ejja kumujji wako bajja kumulombe waka bajimujjeko oba yabongizo bayawa takizibwa kuddamu kufuluma Uganda abamisi bamutadeko ekiragiro kibaita dangarata takizibwa kuli kufuluma gwanga Uganda n'olwekyo Kyagulanyi sawa yonna bandi musibire waka taddamu kutambula kuva mu gwanga Uganda mbu ayononye ekifaananyi kya Uganda mbu yeye yagalira mu kutambula mu nnyonyi ne yeetipisuula n'agenda eno n'agenda eri nga yeeyagala mune Uganda tekyeyagala mbu ekinene nnyo ekizibu kyebasinza okufuna kiri Museveni takyafuna ssente mwawulira bya IMF America agowa byonna ebyo mwale mutano wa Museveni ennaku zino yeetadde mujjulume mbu simanya agowa mwamutujjako America mumutuddize tubabanja n'essente z'abasirikale baffe abalwana ne Somalia temubasasulanga abo bonna makwekansa mbakangakangamu kubanga Kyagulanyi ekintu akikyosobodde bw'ati tebakyafuna kaja eggwanga ligenda obwavu batta bubamalawo be bamanyira okudiibuuda kakati eggwanga lisirinkinga mpola balaba ssente ziggwawo mpola abaali beegera bukojera kugenda kukendeera kalaga abantu bonna bembadde sisinkana nze Jeje Odongo buli gwe nsisinkana ngamba Kyagulanyi akana ka Kyagulanyi keekaani nga Jeje Odongo nno yabyogera keekaani ako ka Kyagulanyi akatumazeeko emirembe ngenda kugamba Museveni tukateeko travel ban tekaddamu kutambula olukyasanguza wati Jeje Odongo Kyagulanyi taddamu kutambula mbu bamuteeko travel ban maama nenkulabira diplomatic note abaana ba diplomati okuva mu kibiina kya National Unity Platform ba diplomati abo okuva mu National Unity Platform banankyukakyuka balidde obuwuka kibatakoze Jeje Odongo kwansi w'enjuba nga tekibangayo ne Jeje Odongo adde atudde n'agamba maama nfa pressure sukaali akataago akawago kabise omutima guntujja akameme kaguddeyo n'ayogera mbu ebigambo binjaawo ng'awo omuliro gumutuddemu nawe yebuza nayogedde byaki lwaki nakanzeemu Kyagulanyi nga munene nnyo ayinza okuyamba ne baganda naye togenda kuddamu kukkizibwa kutambula nnyabo mwategedde bakoze empuga ne bane n'abamaviza ne basazaamu ne Jeje Odongo akisi nze ndema okuddamu okutambula nga ze minisita w'ensonga ze wabweru mba ngenda kubikola ntya wowe nze ndabye Kyagulanyi gwe kale kati ali mbikolimo eno abaana kye bamukola wasiyeeka Jeje Odongo nange mbasanze awo negane baana mmwe kamba bawe mubawulire ngeri gye basiika Jeje Odongo namwe mubawulire nga bamugamba ababuulira obuyinza gyabujja obusazaamu paasipoota ya Kyagulanyi bagita paasipoota ye gyayisazaamu mbutaddamu kulinnya nnyonyi kugenda bweru mbu bamutaddeko Nana Godolata ebyembi bisekerwa mbadde ntambula nentusanga ekifaananyi kya Jeje Odongo ne byeyawandiise nengamba bano abantu bagweramu ddala amagezi tebakyategeera Jeje Odongo ogambye nti mwagala okubulookinga leader wa Nuupu Robert Kyagulanyi Center mu butaddamu genda abroad kubanga mufiiriddwa ebintu bingi okulina okugobwa kw'abaminisita babiri leka tukujjukize Robert Kyagulanyi Center mu yabagamba nti ye aliwo ku maanyi g'abantu be baliwa yeffe bannansi munnansi waba yeekyaye ife tukozesa simu zaffe n'omutwe gwaffe ne keyboard zaffe okusobola okulwanyisa gavumenti ya Nakyemalya nga tetugikutteeko kyekyokukola mukimanyi mukwe kukwata obuyinza bwaffe mu buddize bannayuganda ife tubukwate ffe ngaffe bannayuganda tubuddize omuntu gwe twagala atukulembere nga Robert Kyagulanyi Center bwe munaaba temukoze ekyo Uganda tukyagirabisa nnyo ffe tetukyafaayo oba tuluuzinze eki kubanga era tebitugasa bajja kubagoba mwenna tusigale mu nsi yaffe tubeeremu eddagala nga tetuliina ffenna tuffe antiri we munaatuddiza obuyinza bwaffe ekyokubulookinga omukulembeze waffe tekijja kusoboka ate tekisobola tumalamu maanyi ago mukootakoota mugalumonde nebaza baganda bange bakola omulimu gwe bayita ogwa foreign policy
ebyo ebibala bye bayita ebigendo ebiviiramu ddala bambi mwebale nnyo nnyini ddala. Jeje Odongo toyina kyogenda tugamba twagala ekintu kimu kutuwa buyinza bwaffe mujja kubutuwa ekyo kukola mukimanyi is a simple way kutuwa buyinza bwaffe bannayuganda ffe tukukwaze Robert Kyagulanyi nekye bayita amaanyi g'abantu mugawulira. Hey, mama baminisita babiri wakyalina abalala bagenda okujja temulina kyamutugamba okujja kukutuwa obuyinza bwaffe mutuddiza ensi yaffe. Kati nno tuba tukyali ku oyo madamu omulwanyi Namige Sinziggu ng'akyaweereza omukulu Jeje Odongo Nana Godurata ate tufunidde ono yekyankoledde Jeje Odongo koko baana nange ndi wano nkankana simanyi gye binadda. President waliwo akasajja bakayita Jeje Odongo kalina emyaka 73 kakyekuuta omuzigo mu kamyanse kasayine njagala nako kateekeko travel ban okakuba eri paasi yaffe kati eriko gye bayita ffenna tubifiirwe eno kanonye gye kagula ebizigo wakabule kati gwe omusajja myaka 73 weekuuta omuzigo toli mukazi oyagala kumyuka bisambi kiki gwayina gwe yeekuusa ebizigo ogenda kulala wano kansa kuba president agenda kuteekako travel ban nze nkubuulira omanyi oyogera nnyo omugambi mugenda mulemesa okutambula okugenda ebweru okwogera amazima ku bikyamu bye mutukola mwefo ky'okulekera ebikyamu ffe tetulina kye tufiirwa twabagamba mulondeko ekintu kimu muve mu buyinza tubuyingire tukulembere eggwanga lyaffe oba mububeeremu ffe tubafuge mugenda kulondako ekintu eki bwemba mwasalawo okububeeramu then mumubeeremu tubafuge tugenda bafuga musaaga naffe ffe tukwata amasimu mmwe ne mutukuba amasasi ffe kugambye twasalawo okwata omu ffenna ne tuyiika ane mwakwatanga abantu mbu basirike okwata ogwo ffenna ne tukuyiikira ensi yonna nemanya nti wamukutte kati muyina akireewo kivumbi temumuta ate naawe oyogera nnyo myaka 73 oyogera nnyo egyo emyaka gy'olimu mu mateeka g'eggwanga bakulagira kubeera wuwo ng'olunda mbwa olina kuwumulira ku myaka 65 okyakola ki mu gundi mu ntebe z'obwa minister of internal affairs bogus muswaza n'okuswaza oli musajja mukulu oli ku level ya kubeera minister mu ggwanga weeyerusa weemyusa kati weemyusa biki ate emimwajo gya black olinga afuweete emmindi bwe weeyerusa eno kati ate mu byafaayo by'ebizigo omusajja yasooka okwesiga ebizigo mu 1965 Girigoli akulaga nti ebizigo bino ebyerusa birina we biyita yerusa just imagine 2 in 1 wansi mu Sudani waggulu Mangere you see you understand eh kwegamba mukyala wo afuna 2 in 1 Owe mundekenze Jabo omwana agambe minister mwansi mu Sudani waggulu Mangere mukyala afuna 2 in 1 zijezinde naye mama muna Uganda bwazi mu Sudani seza muno mungoye mu Sudani ndo waggulu Mangere mama ne Mangere mumanyi ye mungereza ye muzungu Mangere ati minister wansi mu Sudani Black Babuni aliga series ate waggulu mweru pepeyi Mangere na beru ayina omwami omweru n'omwami omuddugavu bu minister of internal affairs toyina makulu mukole twabawangula akalulu mu 2021 ne mweremeza mu buyinza ne mutugamba mu Museveni tayina jalaga abeere ku main kati mugibeereko main tubakube fete tuyina kye tufiirwa gwe Jeje Odongo I'm telling you fete tuyina kye tufiirwa kubanze ne bokera ku macha nonzita basimolo virwa balanga 10 bagenda kufulumayo fete tufiirwa twajja musalewo ekintu eki muve mu buyinza bwaffe bwe twawangula omukulembeze waffe atukulembere oba mubeeremu kibawunyire ffe tubakulembere
mugenda kusigaza okubayita ba minisita naye nga temuli. Ekyo twakibabuulirirawo. Tewali agenda kutuula mu ntebe eyo ne bwana ba muzzukulu nga si Kyagulanyi agibeeremu mirembe. Nkubuulira. Kati tujja kweyazika amasimu. Ekyo tukikubuulira mullo. Twalonda omukulembeze tumumanyi. Bwe muddamu ne mubitegeka tugenda kuddamu tumulonde. Ajja ebyo bye bisanja bibiri wana batali mu ntebe ajja kubikulembera myaka 10. Tuddamu tumulonde mukanyage akulembere ebisanja ebirala myaka 15. Ne tewali agenda kuddamu gibeera. Museveni otuuse okutambula nga tewali akuwerekedde. Kati tumale tukukwate bwenu. Sigwa kaddi ya magumba gakubagane nga sikulapu wa aluminium. Mujja genda mmwe. Twawangula 221 tukyabanja ntebe. Ate munatugwereza mu makomera nago tujja gamenya. Ekyo tukibabuuli. Small of you. Oba simolo naye bususe bwandikomye. Bagenda kumalako Museveni bonna bakiyambi asigale bapeke nga atambula bwaseke bamukwate bagumba bagane nga aluminium. Small of you make me smile mwana wa tata. You've made my day. Ogambye mu musajja waggulu wansi mu Sudani waggulu mangere. Yaye owe mumva. Small of you. Mu Minister Jeje Odongo wansi wano Black baboon muddugavu we chere lyanda siriza naye no waggulu mangere mweru. Mu mukyala wa muyina mutuyini wano ababa bana baza omwami w'ekitundu ekimu kya black ekirala kyeru ayina Africa ne Europe. Afro Europe. Minister Jeje Odongo generali omwana gayimbo you are Afro Europe. Zijezindye. Ano betukyali awo ne tufuna ku Minister Nozaye Mubezi abamuyita Okero Oliem amunyuki yaga muno aina Fred Lumbi kati yonno Okero Oliem gwe tusifunye ku nsonga z'abantu bana bagobwe bweru n'ensonga z'okugoba kyokulemesa Kyagulanyi Center Robert Bobi Wine namukulinnya nnyonyi kugenda ombo abazoganya ono agemba bantu biyaye bibbi bisirusiru byawo byato bihugani hooligan bwato wagambi mbili huligani olwokuba muno bibalemeseza obulamu naye awulira yeetamiddwa kale akatufune emboozi eni akudoba nafa bannatava NTV Uganda. This video that has been widely shared on social media shows Uganda's High Commissioner to Canada, Joy Ruth Achen, exchanging tough words with individuals who appear to be supporters of the National Unity Platform Party. In the video, the embattled diplomat is heard suggesting that opposition supporters in Uganda abduct themselves and blame the government for the same. While this could have been regarded as casual talk, it landed Joy Ruth Achen in trouble as the Canadian authorities decided to declare her persona non grata. This means that she is no longer welcome to Canada. The State Minister for Foreign Affairs, Okelo Oriem, in an exclusive interview with NTV, appeared to defend Joy Ruth Achen, saying a thorough investigation into the matter should first be conducted to establish what could have caused her dismissal from Canada. And by this investigation, we will have lessons that we will learn, and that those lessons will help us guide and take actions in future to make sure that we do not fall into the same trap or be able to prevent it from happening in future. We should not be judged Achen by what you saw in the social media of her being on the streets, confronting the NUP. She should not be judged by that. She should be judged by what might have happened the whole time she was there. NTV understands that Ambassador Achen has just a few hours to leave Canada, as she is expected to be deported tomorrow if she does not leave on her own. Achen will come back home. And Achen will,
be considered for the redeployment somewhere else. It's at the discretion of the president as to where or how he deploys her. Whether you deploy her back into the foreign service or deploy her to a new assignment, it's at the discretion of the president. Government has also recalled Uganda's Consul General to United Arab Emirates, Ambassador Henry Mayega, over reports suggesting that privately procured gambling machines shipped under diplomatic cover between Russia and the Middle East ended up being operated at Uganda's consulate building in Dubai. Both Mayega and Achen are now under separate investigations. So if the investigation finds out that either of them were involved in some serious act that is unacceptable by civil servant standards, then they are bound to be some consequence for that. However, if they are exonerated, then I think that the president will just deploy them elsewhere. Asked why Ambassador Joy Ruth Achen confronted Ugandan protesters who appeared to be peaceful, Okele Oriem had this to say. Do you know these people? Are they peaceful demonstrators? These are hooligans. They're known to be hooligans not only in Uganda, they're known to be hooligans even in Europe. Wherever they are, they should in no way should they be given credit that they are peaceful demonstration. No, I don't support that. Daniel Kibet, NTV. Kali Daniel Kibet, NTV akawungezi tukweyanziza. Oliemu agambe mbu hooligans ne hooligans kitegeeza abagobesa abantu ebulaya abogera ebituufu gye Museveni byakola abogera ku buli bwenguze ba hooligan kyekitegeeza hooligan kitegeeza ayogera amazima abana basajja abakyaka abannyo naawe tubatuusiza mpola mpola bagamba nakikubbe mpola takita tinakikubbe mpola amaana asonga nakitirimbula kati no tatukubbe mpola mpola gye Museveni mpola onampulira ebinaavaayo naye nga byebyo mu Kyagulanyi bagenda kumuteerako travel ban nga takkiriza kudda mu kutaba nga bo baani ate basabire kiyitemu kye beetaagala kye basaba n'ebiyinza okubutaba buyangu. Omukama Katonda asaba bankuumire tujja kuba tuddamu bwana bakkiriza duna Uganda mu kika kitaffe. Mweraba. But don't forget to give a thumbs out this video, just liking tunyumirwa ate era osubscribing kajige nti wetara I have subscribed era okanyige nti wetara join ofuke member tutambule nga tugenda maaso batayi mweraba.